yeyo eba bya dom weekend yawo tubira bada ku nako Friday ate tukomera ku nako Monday aba wensonga nyingi nyezi bazigenze maso so amgalange Jeff yetimbye sati yabagala apo abayo TV bagenda gaba masimu abiri weekend aguyandi agadde okubango wangule simu gananga aliye andaba sheno tojivako ya Delta Force ngina kubamba waye simu zigena kubera bili tujja kubuze buzo bijja kuba byangungu ngatenga bitono tono kata so yo TV app apweyo eriku gwabagalanga atabera busy ngori on and off nenga show zino ziraba obango yagala kubango laba TV yo mu ngalo ojagenda ku Google Play gwaina Android obaku App Store gwaina iPhone odownloading application ne bajita yo TV abulamba lambo jja kubola ba Delta TV ne TV endelee ziraga local content omuli ne episode yempaji bagenda kubanga ba launchinga ya Chibanda Express unaku lugena kwa Friday bakama banga bantegeza konti bagenda kuba bajja wano wano wenyinyi nyinyi Jeff wa today babeko bibongera kubanga batangaza ku Chibanda Express ne yo TV app omomo mwemuli no kubanga ogenda kufuna omuso kubanga wangula esimu tugela gabe esimu zigenda kubera bili unaku ro so shija kubera eriyo na mukisa na abere yo naku besimu na wangula kusiza kubuza tuna tumuziza bonabidda mo bulungi answer nozi tuko kuja kuba we wangulira simu but for now Jeff buza ku bantu bange wiki ya tambu date ya ebadde muchi atatu sumulule ebyo tuletedde abantu baffe olunaku olwaleero. Okay, abatulaba nsanyukidde akasaati kano